Niliza anataka ungezi kuluna kwa hiromu programu ya feno Ekkolero. Ngabulijo, abu chaze semakula gemanya gange. Mprogramu ene Ekkolero, tulabe bintu bingi ebienja ulobi kule batia banansi, banna Uganda, banna fe. Bebe iliza na amageza agawe. Sabiti ya wede, tuwasa ulobeda nga tulabo mami. Ngo mami ono ya iye gali, efurumia masanyalazi. Osamba usambi gali. Tuajidamu ajiraba, nsuhida mafuna mwe chokuiga. Ona kwa hiru tutanu debigere ntugenda wani wandigia. Wandigia chachemuku bifo, ebilinanyi etende kile kuru iliema kerele. Wabula angate wano wali omuvubuka, obo mami, ya iza. Enkola yempia, yo kupimpinge motoka, kupimpinga pichi pichi, kupimpinga chigambo chipia. Wabula anga kuno kuba kuunda, nebalongo sana tona tona na acusa chuse ndabika yechintu, nechiba angachida vikabulala. Bato tugeno baya ntulabona kwa hiru, cheche itagisa. Oina kubanga wabisomerera nnyo moroko kutana kokuzi pimpinga tuimanyi mazungu ne wano bituuse cheche tagisa chinyine nyine nkwaniriza mu program ya fene Ekkolero abuchaze gemanya gange mpozi mu program ya fene Ekkolero bankulaga abantu abenjawulo ebintu ebenjawulo bikolebwa bitya bani ababikola eranga mudaji kazi no ndino mwami yakazi bwako lya mukwasi wabula nga tayi ne dala yanga ambient mukwasi chine chitegeza mukwasi chitegeza chi chitegeza mukodomi Mukodomi kati yobera mukodomi wani. Aa kati fe waffe embale chelinya lya mukwasi. Tulikoze suggest muko. Nenga manyago amatufu. Amanyaganga bambita na monye Geoffrey. Na monye Geoffrey. Yes sir. Geoffrey omulimu guno ogumaze mu banga chi. Omulimu guno. Kale omulimu guno gwa gokupipinga bino motoka pichi zino ngabo muzilava. Nakutandika tumaze mu myaka nge 3. Na yengo mulimo gwe nasoke agwe nyini nyini gwa kugolola motoka za accident. Kati we nagolola nga motoka ezo za accident. Kati ne tufune nembera mu ne tubera ne kiroze ti wali wa kisera omuntu nga watumeza motoka ye. Abamu nokutya. Ti motoka eyinza okutaddawo oba teyinza okuteekamu ate accident ndala biki. Kati ate ne wabeere ti motoka gy'okoze nebanga temunyumidde bulungi. Kani tuyiyawo ekintu ti we tujikola ne tujikyusa face endala. Katati ne muntu abeera walinga ayagala ekintu ekyo obwo wakolanga bwe twakolanga emotoka obwongo okoze emotoka nyiniyo afunamu okutya emotoka ezo accident ezo nyini alifunamu okutya eiza nga gamba gikola ogitunde saga agiddamu naye ate ekiseera emu nga gamba tekyalabika nga bwe nagigulira erabika bulala. Katine nga yenu nekaga ntia njagala nnyo muluka nga eri intact ebiki biki ebiweki kati fuche twasalati bwe tukola muluka kati ngeyo nabanga akiriza tuyinza ogikola ne tujikyusa ne tujiwa face nda ate nafuna obwagazi bweyo motoka ye nadamu ati ne yeyagalira mu nasanyuka nga njiwadde face endala kati awo abagivuga nga ina omuluka yawula ajagala mu myaka gine 3 omulimu guno birungi kibyogula bimwera ne bizibyo gusanzemu. Ebirungi byenyigula byemu imanyikidwa nfunyemu abantu ab'enjawulo Bobo Wine ababasiree bwabo babanga abantu batandise okuntegeera nakolako Mickey Wine Bobo Wine escalade ne ngikolako muluka yasi papa nze yagikola nono ne muluka eno ya muganda Bobo Wine eri mu luyimba kigwa leero akatunga kabia nze yagikola kati ngenda nga kola ki okumanyika. Okay we bali nyo bali dala kugamba tino likubukede TV program ya fe Ekkolero ndozo mulabe oye mukuru erinya yakubulide telefone nga basinga kumanya lya mukwasi na gamba nti omulimu gwakola apimpinge moroka akubulide ku baserebu abakumenyedde bakoideko si papa amukolideko babwani amukolide ani banji nyo bakoza kolira ku moroka zabwe nazikyusa face nebanga tefana nga bwe badde. Oyinza osanga emmotoka kangeze oba kibina wabula ntuweza kumanya nti kibina
awo tuliyo na kwera mu program ya Ekkolero tugenda kola kuzimu kumoroka zaza kola ate tulabe nayo jali mukola e latest mukasera kano acusa fananetia moroka eno ndozo jiraba kino kibaita okupimpinga yajiwunda wunda nayo ngera ko kino wabula nyakweta ago mukuru mukwasa nnyonyole eno ye material ki kino yakikola mu ki binabina gira batu nyonyo labana nyongero belanga kujukiza program ya feno ne kugamba tino twina yo Kabaka's birthday run emisinde jino tuyatane ko kuduka ngena kuzo mwezi 10 tuberenga tuduka kulamba zali bwa gabene jukira cheche tagisa ogenda kwato mtwalo gumugu kaguko kwa Uganda obirengo jano ko feza fa new vision obirenga we waandisa ujafuna ku t-shirt mogero belanga dukira tuberenga tudukira wa musende zivamu okimayi bulungi ziyamba ku kubana kazade begwanga abatawanyizibwa ekirwadde ekya fistula norecho kugamba no jantu belanga tudukira wamu tuberenga tunyumirwa ate tuberenga tugena maso emorokeno njagala mukuru mukwasa tunyonyole ate kino chi ene moroka yoji pimpingo jitu sano yita gisachi mukama wange bwana te tukola tutia kata awantu wano kati no design nini si yang nganze tinaji ya wabwako yi yachi okay. Kakati nyini moto keno weyajiye tangabwe nkugeme ti mtu batomera muko alamuchi moto keno mukama yali ajivuga ne neva mukona mukatono kwa kujira naga tujichusize dala kubali na yeye chigambo cho kupipinga chimuli mumusayi kale ne tumugamba nze ne timu yange kubani na ojambo Christopher nina Jacksoni nange nze kenyini mukwasi naga tukole tutya tuchiye kati na aleta design yenu aga kole nga box kale ne tuwe tubojukola nga box kirabika bubi tujite kama akana akantu kano kalinga kakavu akalimu kakavu kano so omuntu wabango ojiva mabego labange muluke kozeki yes to see ne binuse cheche tuita peeping kati olaba abantu wano no bango lya kukonye nadaka tinga mabega omuntu nakukona wano kino kimenyeka oleta bulu excuse awu zakato tekikutwana sente nyingi tekikutwana na kunyingi tika spending mu garage just kuza awu zakatono nokola ne kidaunga bwe kiri bulungi wa kino ekintu naye no design ya mukama wange mwenyini yagireta omanyi nti abazungu abo nabo makatu eyo bajipipinga eyo naye makatu bajipipinga kati nafe tetwagaya nyonyi kugambe tuli bagezi nnyo kisuse nafe tukopa ku magezi gaabwe ne tugenda ku Google ne tugugulinga makatu je bapipinze efanane etya kati wetujifuna ne tu downloading ekifaananyi n'ekyo ne tujja nakyo ngabula ebifaananyi ebimu njabikulagako okwenge gye tukolamu kati bwetulaba ti wano bakolawe bati nafu kye tukola kati ate ffe enjawulo yaffe eriwe ti olina oba nga oguze makatu yennyini nyini atogiresemu tetwaga ate mubeere babiri abavuga naiye kati wano design otuleeta ate twongeramu byaffe tujongeramu design naffe byaffe endala biki bye ebintu tuyinza okwagamba tuteekemu obutaala eri teriimu obutaala tugamba kino tukikole tutya tiwano olubalaza abaakola straight tugaa tujiwemu kaavu bwe tutongeramu byaffe kati nga ki ekitukose ekyo bwe tutyo itigwe nanyini motoka ovuga emotoka yo nga olibwa omu kati olaba nga we twakole ne moto keno yayagala bwati kati emotoka gye twakopa kweno tiyali bweti wabula ffe kye twakola kujikola nga bweri mu fomu yaye kati natutete nitwongeramu ebira ye mwenyini nyini kuba naye ekintu kino kimuli musa agenda ne yeva kanaga nkole ntya ogera kola ku machanga akera kumaye tukole bwe tuti kuba ate naye kye tumwebaza muti mu moroka muno mu Uganda muno obaka ngambe kangaye mu Uganda yoyo omusajja eyasooka otuwe muluka gye twatandikirako ku pipinga ono omusajja ono nanyini muluka zino zolaba wano ye yasookerako otuwe muluka zo ku pipinga kuba kati ye twateekanga naye obwongo wa munga ye yatulabamu ekitone natulabamu ekitone nagana ne ye nkoze ekyo okuyamba bana abaana ye atali wamu nabufuzi oba akola mu kitongo eki naye businessman yeche yakola gavana manyiti mulude naye tukola fe namba mukola muluka atu ye ekintu ekirala kye twatandikia ku moto ka Land Cruiser VX ne tujukola erando za mara kwa aliko Moses MK twatandike iyo kye twatandika ti ye yajangalaka tuyiye kino nga tukola okay tebyali ko bino ebintu bino ne wabulanga eriko wano wansi
kati nabe tusanga ah bulukola kino kya wansi kyokka tekinyuma ne tuteeka ko kano akasongovu ne tuteeka ko kino ne tuteeka ko kino kwetolola kati wano tugambe ti eno alwene je wano efumite wano kati wano tukola laun kati ne tugambe ti ate kino ekibira wano tekijja olabika buluki bulungi kati ne tukwata kana akantu kano tuvola abeti kali eno bwekati ne tukateeke ino design ino kati nga bwogiraba eti omuntu waba agiraba ku kkubo Ajitiano kujitia. Okay. Yes. Kati emodo keno yali serika zino serika mpya. New model. Kati ngabo yunga yeti boss on. Muntu mwagazi wa okupipinga ku muli musayi. Kati yewe yajigula najileta ne tujukola mu mlambo jini. Majuka no twajukola mu mlambo jini. Mu bazungu ze bakola. Etwaji chusamu vino. Kati ate lambo jine tuva kuchifani chayo. Kati tuteka movie yafu ngabo yungu gambi walimu kusoka. Kati tufune chifana ni. Wetukola. Ate netuongela mochi. Ebi yafu. Ngachi tukosa vetu. Oleme kufana gana muno. Wote amba kukubo. Vela ngabuweka. Tuchari mprogramu ya fe. Ekkolero. Elange kwelo lituwa genze mwona kero. Liliokula ikanti nate. Emmotoka zipimpingibwa bano bogwe mulimu gwe bakola ki bapimpinga emmotoka ekigambo ekyala kitegeera kigambo kya kivubuka naye nga kirimu okubeera emmotoka bagitekamu obujogoli n'ekyusa face neva ku ndabika yaayo enkadde nga bwe yandibadde fana nebeera ng'efuna ate endabika endala emmotoka gy'olaba gyennanyi wano eno ya kika kya nuwa wabula nga yemu ku mmotoka ate kati ziri mu kukolebwako tugenda ba tulaba ku parts oba ebitundutundu ebimu kubikoleddwako ebigenda okubeera nga bigiteekebwako atekyuse endabika yaayo ebirenga efaana na bulala katweyongereyo okyali program ya fe Ekkolero ku Bukedde TV. Yes, nekugamba ndi okyali program ya fe Ekkolero ekitundu kyaffe ekisoose bwetyo bwetukitambuddemu ndowooza omaze okubeera ng'olaba ekigambo kya pikipiki emmotoka okuzipimpinga nezipimpingiddwako nga bwe zifaanana katumala okubeera nga tuwummulamu tunywe ku lwendo lw'amazzi tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri atulaba emmotoka endala ezipimpingiddwa zirabika zitya kyekyetaagisa gavumenti wawe eyinza okutuyamba oba tetugyetaagira ddala mu kintu kino katukomewo